neŋŋamba nabaana ya Chosen Becky nga ya kisa nnyo nga ndaba ebifaananyi yakoze baby shower kwegamba ng'alagira ddala omukyala ali lubuto neŋŋamba just bwakamala wano eno okubeera nga baba proposing after proposal kwegamba ekintu nga kitambulidde ku sipiidi ya waggulu naye kambeere n'essanyu oba ennaku okutegeeza nti oyo yandibanga AI awo wenkugambira nakigambako ddala eno ku SMX Media nti time egenda tuuka nga kizibu nnyo okudifinishatinga oba oku-isolatinga oba okwawula ebya reality from ebitali reality kati ebifaananyi ebyo wengezaako okunoonya neŋŋamba ddala kituufu byavudde ku sosi ya Chosen Becky ngenza okulaba nga Chosen Becky akataddeyo ku TikTok ye naye ng'ataddeku caption egamba someone prophesized ti omuntu omu yalagudde naye n'agamba ntwala ekyo kye yalagudde ekyokubeera ng'ali lubuto ekyokubeera ng'agenda zaalira omwami w'omulungi Ssekajja kati awo neetegeera mbu yabadde AI Chosen Becky yabipostinze mbu bannange bibino ebifaananyi byange ndi lubuto twakoze baby shower n'ebisigadde ng'ebyo naye ebifaananyi ebyo togenda bifuna wantwala ku official platform za Chosen Becky however Chosen Becky we byamutuuseeko naye nasalawo okubeera ng'abipostinga n'agamba nti waliwo omuntu omu yatwagaliza okubeera nga tufuna olubuto nange kankitwale era bw'atyo n'abipostinga ekitegeeza ebifaananyi ebyo byolaba Chosen Becky tannabeera ng'abyekubyako tannakubeera ng'ali lubuto naye AI abantu bakyagizanyisa tugenda tuuka time ate si wala ekinene nnyo emyaka 10 n'emyaka 10 giyinza okubeera mingi kubanga AI wabeera mwana akulira ku speed ya waggulu speed kweri mu kubeera ng'ekulira AI artificial intelligence ya waggulu nkugamba bino ebigambo wano ku SMX Media olunaku lugenda kutya mashini zitufuge bino bitufuga bitonotono mukimanyi bulungi nti mashini already zitufuga esimu ye egenda kuvuga ku ssaawa emu ekuzuukuserwa mpaka mashini si yeba ekuzuukusiza kati ebyo biwero time egenda tuuka ewaka emmotoka yeegaana okusimbula ng'olina gy'olaga ekugambe togenda kuvaawo deeti yo yerookinga egaana okuggulawo nanti zonna za masannyalaze za sensa za remote egaana okuggulira emmotoka egaana osimbula ekugambe no togenda gendayo ogambe ngenda Masaka emmotoka egaana okutwalayo yeekuwesa empigi nanti za self drive wetulaga neyongera okujjukiza mwana muwala Nalubega Amina Runs Run ategekedde conference awo ku Nsame Sharing Hall ennaku z'omwezi 29 okuyingira emitwalo 5 ngenda kubaayo SMX ng'akuyigiriza oba ofuna skills okubeera ng'osobola oku-innovatingawo business ezizo oba okulaakulanya business already gy'olina naddala ng'okozesa omutimbagano bookinga table yo bookinga ticket yo ennaku z'omwezi nga 23 November Nsame Sharing Hall wetugenda okubeera ne mwana muwala amanyikiddwa nga Runs Runner oba Nalubega Amina Miss Rising Woman